Ate abantu omuli abasuubuzi abakolera ku luguudo wamu n'abatuuze ba Mpererwe Kiteezi paka Kasangati Kiira Road basobeddwa olw'ebinnya ebiri mu luguudo luno okuviira ddala Empererwe mu town paka e Buwambo. Abatuuze balaze obutali bumativu bwabwe mu lukiiko oluyitiddwa Zaake Godfrey Ssemambo, ssentebe w'ekyalo Kiteezi, nga lwetabiddwamu abakulembeze baabwe okuva e Kasangati ne Wakiso, nga lubaddemu n'akulira poliisi y'e Kiteezi Businje Pelan. Waliwo ebinnya nga bisatu. Nasanzeewo omusajja w'amanda nga alemereddwa, talina wasobola kuyita, nga bwadda mu kino awo, bwadda mu kiri ate tajja kukyuka. Ane ngamba omusajja ono agenda kukola atya? Ebimotoka bya kasasiro bijja ne bipaakinga awo nga bitikkula ebintu byabwe. Kaakati ne babeera nga basindika abantu sayidi eno eri ekinnya ekinene nga n'owa booda tasobola kiyitamu. Abaana wasangawo aba booda bano abavuga piki, naye ng'omu yenna yenna ali ku stress yennyini eraga nti agamotoka ate agaabwe gagenda okubalinnya. Olina okulinda munne dakiika 3 amale okuyitawo, naawe olyoke ojje okole ki? Oyitewo. Kale wamula eddakiika egyo bwe kagwira abatambuze. Nti amakubo mafu nnyo, abalina entambula z'emmotoka zifudde nnyo, abalina boodabooda zibakuba bigwo nkya na ggulo, ab'ebigere babayira mazzi nkya na ggulo, bizinesi zo zifiiridde ddala awo zigaanye. Ssentebe tuteme empeera zonna abatuuze nga tebannaba kudduka, ab'amayumba abapange nga tebannabaddukako, tulabe ng'ekkubo likola ki. Abasuubuzi bategeezezza ng'abaguzi bwe badduka edda nga tebasobola kujja kugula bintu olw'ekkubo eriri mu mbeera embi. Balandiroodi bagamba nti kati abantu batuuse n'okudduka mu mayumba gaabwe nga n'emmotoka tezikyasobola kutwalayo bantu. Kituluma nnyo, omusolo tukusasula, property tax biki, naye nga twaba services. Ngezezzaako okukwatagana n'engine wa KCCA wansi eyo mu kasasiro eyo, nga nze kyengezaako omugamba nga nvudde ku kiri bali bennyini kye balina okukola, naye nga tugezaako omusaba ettaka wakiri ate ku ttaka mala tuye mu luguudo olwo. Kabuga Batulimayo, kansala w'e Kasangati atula ku kakiiko akakola enguudo mu Kasangati Town Council, alina by'alambuludde ku mbeera eno. Ekkubo libi nnyo nnyo nnyo. Situgaanye City Council egamba egenda kukola ekkubo okuva Empererwe paka mu Kiti, naye obuvunaanyizibwa bwayo tebukoze. Nga bwe tulinda World Bank ssente z'eneebawa okukola ekkubo lino, ffe tubadde tulowooza nti baalizze ne bakola obuvunaanyizibwa bwabwe mu kaseera kano. As you're taking our voices the other side, please emphasize that we are in a sorry state and something should be done for us. However, mbasaba, tubeere bakakamu. I don't expect to see myself running after you ndi mulimu kwekalakaasa. Omusasi waffe waavudde mu lukiiko atuuseko ku luguudo luno ku ssaawa 1 ey'ekiro, kyokka nga jjaamu akutte okuva Empererwe nga tewali mmotoka etambula olw'ebinnya ebingi n'abasuubuzi abakolera ku nguudo, ekireetawo jjaamu ng'abantu batuuka ssaawa 5 ez'ekiro, ate abalala baasalawo okutambula olwa jjaamu akwata emmotoka. Stephen Bulega yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV. Webale nnyo Stephen Bulega.